Omutaka Namwama okwogera bino asinziridde mu lubiri lw'emmengo mu ggombolola ya w'ekibuga ky'emmengo e Lubaga mu ssaza lye Kyaddondo bw'abadde aggalawo omwaka gw'amakula ng'amagombolola okuva mu Kyaddondo n'essingo gakiise embuga. Nolwekyo bwe tutona amakula gano tuba mu nnono yaffe tuba twongera obuwangwa bwaffe n'ennono twongere okukola omulimu guno ate nga tugukola n'ekitiibwa. Omutaka Namwama akubiriza abantu b'amaaso mungi okujjumbira enteekateeka zonna ez'Obwakabaka. Mu mbeera eyo nga tuli ku lutalo olw'okuzzaawo olw'okwemanya nti bwe njogera Oluganda olwange, bwe njabya olumbe lwange, bwe nkuza omwana wange nga mmukuzizza mu buwangwa n'ennono, bwe njagala Ssaabasajja Kabaka ng'ekitikkiro, tuwulira abantu abamuyirwa boogera ebyo naddala bagenda ne ku mitimbagano ate bo ne batyoboola butyoboozi. Tunaba tunaggyawo embeera ezo zonna zonna okuddayo okulabika nga tuta. Katikkiro w'ebyalo bya Ssaabasajja Lutu Moses yeebazizza buli ssekinnoomu awaddeyo amakulu omwaka guno. Era njagala okwebaza abantu mwenna mu Buganda yonna abatondedde Ssaabasajja Kabaka amakulu omwaka. Mukimanyi bulungi nnyo nti gakola omulimu munene nnyo nga mwami Senkayi bw'ayogedde. Tutambudde eggombolola zonna okwetooloola Obwakabaka bwa Buganda. Eggombolola zonna zibadde zikola obuvunaanyizibwa bwazo. Omwami wa Kabaka amukulembererako eggombolola ya Ssekanyonyi atendereza obumu obuli mu bantu ba Kabaka mu ggombolola ye. Kyamazima eggombolola ya Ssaabagabo Ssekanyonyi nsimbi nungi era abantu baayo bawulize ensonga lwaki mulabye nti olwaleero nabo basitukiddemu n'amaanyi mangi okusobola okujja okukiikako embuga nga baleeta ebirabo bena asiimakkirize gabeera amakula. Ate ye Sserugo John Mayor w'e Bukomero Town Council agamba nti si wakuttira liiso ku muntu yenna ayagala okwezza ebintu bya Ssaabasajja. Olwekyo ensonga y'okulwanirira ettaka okuli embuga y'e Bukomero erudde ng'eriko bannakigwanyiza abangi nga bwe kiri mu bitundu eby'enjawulo mu Buganda, ensonga Katikkiro w'ebyalo bya Kabaka kwasinzidde okunneebaza. Kituufu ddala nti waaliwo amaanyi maanyi n'okufaayo okulwanirira embuga eyo okulaba nga ekiriwokko olwaleero nakyo kyandibadde nga tekikyaliwo, n'ekizimbe kyennyini kyayogeddeko ng'embuga y'Ebukomero ekiriwo olwaleero kyo kyennyini tekyandibaddewo kubanga n'ettaka kwe kiri lyandibadde nga tekiriteriyo. Wabula omubaka omukyalo wa disitulikiti y'ekibuga Christine Kaaya Nakimwero agamba nti si wakubongoota ku nsonga za Buganda. Tukuzzaamu maanyi ate nga tuwera nti watusaba obutabongoota tetugenda kubongoota, ne bwe tunakkuta tetujja kubongoota. Abatusabira mbu tukkute tubongoote tukisazaamu linnya erya Yesu, ne bwe tunaaba abayala ne bwe tunaaba abakufu tujja kusigala nga tutunula nkaliriza ng'alagirira omusota. So tukusuubiza okusigala ku nnono zaffe eza Buganda. Kalo Nakibuule y'abaddeyo ku lwadde Vuta TV amasukkulumu.